Atamatu chadachi yeche ya maniwa jeno yowe ilitibabura Museveni. Akatambi kafulumie engeri jebamu tugumbu demo ate nebamuta. Ku PROJOURN media gwe na josinzira okubanga ate kumukutu ukwoli. Nagamba ekintu kimu webali kusubscribinga gwe omupya ate nawe omukadde webali kubanga ate okumawo. Okubanga ofuna update zona ezigenda maso mugwanga eria Uganda. Ntumira kubana abali e Jordan, abali kata, abali mo Abdabi, sorry, abali Bahrain, na abali Qatar, kwota de, na abo abali Mugwanga, area Uganda, timwatu chemukola chamanyi nyo, nsonga ziba za maulire, iranga mwatu chairman wa jeno yowe litibwabura Museveni, ateye bamutugumbu de, iraka tambi chadachi, kavude yo mukoti, ngaba suspect si, oba abatebelezi wachikola, atemwatu babi itebia, omukulono, abade amanyidwa nga, chairman wa jeno tibuhabura wali entoroko wajiite entoroko district edanga chigambibu kubanti omukulono Jafeth Kabagambe yatibwa ate chadachi koti ne police ne bagezako okubanga bafefeta aba chikola edanga mbano bazula omukulu amanyidwa nga Barnabas Aleluya wemi akasa tumogumu ne Herbert Mutamba wemi akana mwesa tukota dene driver amanyidwa nga Dewis Ahimbisiwe anamugumu ngabano chigambibu bibo kubanti webamala okutugumbula omukulu ate Kabagambe omulambo gwe ne bagukashuka mu river emanyidwa nga River Mpanga oba omugga River Mpanga wali mu Kabarole district eranga nga batestifyinga obanga bawa obujulizi mu jeno court martial kulunaku olwokusatu ate mwatu kuyita mu Sergeant Michael Jackson Okedo ngono wa forensics ate chadachi bagamba ne banyonyola mu butambi engeri gye planninga olukwe olwokuta omukulu oyo ate mwatu nebalagira ddala nti kituufu be bakikola era nga nabo bayina ebiragiro byali bafunye kkooti ngaate mwatu ekyayongera okubanga enoonyereza ku nsonga eno era basobola okubanga bafuna root season na obolu kwedo na jirwava olwokuta ono chairmani owa amanyidwa nga Kabagambe na yenga ku PROJOURN media tuba tukuwa updates ezigenda maso mugwanga eria Uganda baba gamba timutereze systemu kati bana abamu abali mu government olusi balowoza techitu kewabwe kitalo nyo na ye atemwatu muba na mwemwino kuterezamu bino tebyandi tusewo singa system eri mu line bulungi likinga commentinga hero subscribing.